Akakiiko k'ebyenjigiriza mu Paalamenti kalagidde amatendekero aga waggulu okuyirira abayizi abayingizibwa okusoma obusawo kyokka nga bali tebalina bubonero bubakkiriza kutendekebwa nga basawo. Amatendekero gano omuli erya Bishop Stuart University Mbarara, Uganda Christian University Mukono, International Hospital of Kampala e Muyenga gayingiza abayizi abawerera ddala 130 omugatte emyaka 5 emabega kyokka nga bakimanyidde ddala nti bali tebalina bisaanyizo bibakkiriza kusoma busawo. Tubagambye nti no banoonyereze engeri y'okupanishinga universities ezo kubanga zakikola mu bugenderevu, kubanga bo banoonya bunoonya ssente naye nga tebafudde kuki ku bulamu bw'abantu ne ssente z'abaana bano okufa, kubanga omanyi nti tolina biology ne chemistry, lwaki otwala omwana nti ogenda kubeera musawo? Musawo atya ng'ate ng'okimanyi nti basic is biology, chemistry? N'olwekyo bwetyo bwe tubagambe ezo universities tuzikondeminga mu strong terms. Kyebakola kikyamu, nolwekyo balina okuyirira abaana abo babe nga basobola okugenda bakole koosi endala nga babawadde ssente. Abayizi bano beekubira enduulu mu Paalamenti oluvannyuma lw'okugaanibwa ekitongole ekivunaanyizibwa kuwandiisa abasawo nga bamaze emisomo gyabwe gye baakakkalabya okumala emyaka 4. Uganda Nurses and Midwifery Council yagaana obba registeringa, ate bw'oba toli registered tosobola kufuluma n'okola n'oba nga opracticinga. Ne bagamba kituufu, ne tubagamba lwaki National Council of Higher Education netuwa version negamba nti nabo universities ezo zatwala abaana ng'abaana abo tebatukaganye na mutindo. Omuntu yenna okusoma obusawo ku ddaala lya diguri oba erya dipuloma ateekeddwa okuba nga yakola amasomo ga chemistry ne biology mu O level oba ku higher. Wabula bo bano abayizi aboogerwako bali tebalina masomo gano gombiriri, yadde nga amatendekero aga waggulu gagenda mu maaso okubasomesa obusawo. Ebagamba nti kati bw'oba oyagala kukola science, bw'oba oyagala kubeera musawo, olina kubanga wayita biology ne chemistry, olyoka okola BSc mu nursing. Naye ate kikwewuunyisa, bano abaana abali affected tebakola chemistry ne biology. Waliwo yakolako biology ne agriculture, newaba omu yakola biology ne physics, newaba yakola chemistry ne nutrition, omulala ng'obalaba nti bye bakola tebikwatagana naki na koosi gye balina kukola. Kyova olaba nti Uganda Nurses and Midwifery Council teyabawandiisa, tebaregisteringa okufuluma bagende bakole kubanga tebatukaganye na mutindo. Stephen Turyarugayo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.